bwenzijanga mu binduulu nti bwe tufunanga ettaka oba ettaka lya kitange oba lya jjajja bwe tutuuka okuligabanya oba okuligabananga ffe abaana tusalengako ekitundu tugale nti ezo yika bbiri za mwana na muzzukulu oba mwana wa muwala oba mwana wa mulenzi tagobebwawo awo waffe tugabane ewasigadde nga tewaliiwo ajja kujja agambe nti nze wano wa kitange kubanga jjajjange yagula oba wa kitange yagulawo ssente ze kati nawe tulina okugabana n'enju tugitunde tugole ewalala so twandibadde nga bakadde baffe munyikiza nnyo ensonga eyo gye mugenda okwaba ennyimbe oba gye mugenda okugaba ebintu kubansuubira nti kubigabanya mwe mubeera abasaayi musooke nga musaleko ekifo ekisigalawo nga kyabusika kyabujjajja mugambe nti luno ennyumba nezino yika bbiri tezitundibwa ate tukunibwe n'ebiwandiiko eby'enjawulo nga byo bya mwana na muzzukulu kati bano bo beegabire oba batunda oba oli azirya oba azinywa byamanya naye nga wano wasigadde waffe kubanga nyebuuza nnyo yengamba nti nze nsibuka wasse ettaala ejjingo naye ejjingo ndiyo ngaani bwe ŋŋendayo tewala nga tosula wano bwe nga nsibuka mu nsibuka wa kale ndi muzzukulu wa mutaabiina Kasujja ewa mutaabiina tebangoba olw'okuba tettaka yaligula liye na ssente ze njagala mbeerewo n'omugabo nga nze njagala mbeerewo n'omugabo nga nze ayitawo obukojja omwana wa mwannyinaze kuba mwannyinaze ajja kutunda akamba abaana abange tebalina wano mugabo nze aguyinawo kangwanguyi so n'alisabye ne bannyinaffe mubateekengamu ekitiibwa abaana baabwe babalibwe ku maali eyo basobole okugikuuma kubanga bajja okugitundana nga beeyo n'obudde nti omwana wange tajja kufuna bakadde bange ensonga eyo n'alisabye nti mulwengamu